amanya ne devos nze mukasanduru banzala seta bajjo mukono bwenjogera ngechi nti banzala seta bajjo mukono bange nakogera mazima kumbizi kumba uchamya ku midala ja mbizi basala kawa 5 ku 10 mwenna abali ku BTFM mwesibe 2 nabwachi mwesibe 2 toka abati kitoko kirungi mukedde mangu toka nga bawuliriza abange nabadde busoga tobadde busoga nsoko okuyoza yoza abasoga okuyita mu mikolo ja mwobulungi yoza yoza Kyabazinga isi njoza yoza Kyabazinga wa busoga ise bantu okulaba nga wakoze mikolo emirungi naye ne mvumirirwa ekikolo ekyabadde busoga kinalabyeko na amasoga ange nga mukasa Andrew omusajja omuganda buli muganda onawo oli sabira kabaka wa form 2 Ronald muenda mutebya awangale ye kabaka atokwatiridde ffe abaganda ye kabaka yennyini kabaka gotosobola kusanga wene otyobola nano tusinze ebintu bitano ku mukolo gwa ise bantu Kyabazinga ise bantu Kyabazinga si yabadde yesalirawo ku mukolo ogwo ise bantu saba basoka abasoka temunyigira bwe banga nakwata Bayibuli nenda ilo kubabuliranga amazima nenga amande kusaidia mu abantu abanyigirizibwa nenzijawo nesogera amazima Katonda nkolera Katonda chenara bye busoga Fabade tufunye omukiso ogusoka kingdom oyo kubanga ya amanyi fabade na amaso ge gwanga lyonna naye mukatu na mugula tujjo kingdom lwe bagisudde nga bagisula batya nti chabaita kingdom tachiba mu politics era kabaka takirizi wakubera mu byabufuzi ndio nakula juna kabi amazika ndaba fasi yona ya buruba de yalo nakabi amazika kadima nakabi ne mpuru mamu moto kada wade funya accident mabili nengamba na kabaka wa form 2 omwana omutali na future mu bwakabaka NRM we musude kwanga eri yabade NRM loyo wedding Bajjo soko silike gwe yabade busoga loyo wedding kadi masoko silike njogere yabade busoga loyo wedding yabade na NRM loyo wedding gwe kugwe twabade jinja twabade bawaiswa mufumbira ba Sauda madada order nezinge nabagati tutabachagula nyi kumukoro ruddawa twabade tutudawo ku hotel bajita bilikoni gwe nani nani swengere Mukasa Andrew Bajjo, Pastor Mwanguzi, waiswa mufumbira, Sauda Magwarada, n'abakozi ba busoga one lady. Oda nezige ni gamba, chagula iba muganyo genda kumukolo. Chagula nye bade kumukolo. Ensonga jeba awade, ensonga jeba awade, it is going to overshadow the government. Bajjo. Neenga mwaka bako obutufu kadima tugende mpola. Tugende mpola. Lekatonsi kuromba kanya. Mwaka bako obutufu. Kwa mwaka fana nyikadima. Chagula nye atude wali. Museveni atude wali. Dr. Besigye atude wali. Lwokuttira atudde wali muhoza atudde iji baita kingdom kingdom tebe na mbya bufuzi njaga tukizika nyaka jima kingdom moyo Museveni ya jigula olino obuka kingdom NRM ya jigula olino obuka kafunga bagana nguyina ku mutima nakubye na amasimu ku mutima ku mutima gwange ina ku mutima gu nabo ntwala mu koti baganyi chagula nyogende busoga Musajja atungati ya sonda se. Emaga gwaji teka mwe byobufuzi. Asi jiteka mbya. Aine chilala Bajjo. Simu ya sonda kadima, kati kati mo mpakanya. Kadima kati mpakanya. Simu ya sonda jaji. Zaba mpita mukasa Andrew atati atati chinjo chanti. Nange bampita kadima. Kati mukasa Andrew nchogera ku BTFM. Orders zaze. Kyabazinga yabe. Zaje nakuru akuna. Jira wadiro akumeka. Walidia busoga. Nagenda ina ku 3. Orders zaze. Nesigati trouble opposition ina kumukono pae opposition omwe yabaddeko is that a kingdom choke chance izo kunkabya amaziga ndoka yujyaga nakaba ga katonda soko silike sikatemba kadima nino mulumi bwange kwanga yobusoka kati kasoka ku ye kintu kimu kasoka ku ye kintu kimu kadima abantu abano banji batulaba kadima nze busoka je kolera business zena gure nkoka ya busoga nze sanyi kwenye kulanga Kyabazinga wa amani era wa amani nti jona badenje nga matwali nga bafiridwa Echasi nzo kukabia mazinga mukasa Andrew. Njaka nakufangi ndewa katonda mangu. Mpone naku ya Uganda. Mpuliriza. Musajja mhozi na jaku mkona agamba. Oja kunone ente kumi. Kabaka asitukire ente. Ngoja mkuchi gamba kabaka wange mutemine siku wata matai. Chani ya kuzisitukira. Ba, omanyo kutuyo molo kwa mate wani. Yama wade ente. Kabaka asitukire ente. Ya gambi, ya gambi. Oja kujangu ente kumi. Yenu wachite musiba. This is a king. Wemu tuyo musulama kabaka mwaba namwe. Wachite musiba. Let me ask you one thing. Wachite musiba. Ndi, kabaka gwe manyi. Gwa wadeo. Soko silike gwe kadima. Kabaka gwe manyi. Gwa wadeo. Bogende uwe. Kabaka yabana nyini mu. Gwa wadeo. Zaka nandi wada abantu eni yali yabi nanya because nale de yakalamba wechi kati kuya kadima chengu gamba kati mana obuza point yato kadima point je mbuza boge nanka chitafe bintu byo chitafe kabaka rona di muenda mute tasobola genda wowe no mutyo bole byo era omachi yandi koze yandi gambi yagenda ko kabaka yagenda ke wa Museveni ku chijulo ompula kulunji na bagamba ne bamugabule chijulo kabaka yakola speech yansa nyusaka to I am proud of my king yagamba kabaka wa achara yagabula
na Janet President Museveni mama Janet ngabali wali batumbi kati gojote kumbaga ojote kumbaga yangi no ngambo ja kuno ndi 10 bajja kuzitwali ekyo bakikola psychologically logically kunafu ya busubugu akabaka kunafu ya batia kumala bakikola psychologically bamanyi ati manyi gawa mukati na mukuna bade mujinja pamuntu jagala tukwate simu nabade munyanga nipita ku street nga watu bali nga abafiri I want to go to the house. Zekadima, bwembanga njogera amazima, tonfufu banga. Kati kino nchigamba nga mukasa andu. Simanyi lwachi mukasa andu. Kadima manyi lwachi njogeza obusungu. Lwachi njogeza obusungu. Kati kangu bulye mukati chogere mpola. Yekabaka wafaba do wokubide kumwenda mutebi. Kati bana basaje bati okuzimba naza powerful kingdom. Baloze genda basu mwanga na dimu mwenda mutebi. Wenga gogoro. Ah, bichibaliko. Kati they have to neutralize it. Mwenda mutebi batawanyeja. Aya! Kabaka te mubongo ota twakoze nkuka to bongo ota kidako kabaka jana abagamba te mubongo ota na abagamba batwale byaffe abaganda muzuko oyi kabaka kati kabaka amudda ko mumanyi okay nyo sako sika katono kabaka amudda ko mulalo mumanyi king oyo mulaba nyimba kabamba igu oh you know nonsense kakati ono musajja wange bambi gabula na diope bali abasajja bateka sente mukoro ulira gwe bali abasajja muise mpola mukamwa Kyabazinga wafe Kyabazinga waife abasajja abadde ku mukoro nga yiralikirira obamba nyiziza obamba samyusiza yaganyina okusima yiringa nga ina orders from above kakati nzengo musoga sako sirike nzenga agenda okuwasa omusoga ati ateke bateke abantu abenjawo baruwa leko kuchitika kupate munti pate muya it was kati walaba no ya twa kadiba Kadima nkubuzemu. Bayo opposition abade ku mukoro gwa Kyabazinga. Waluwe nsonga. Yogera, ndi nsonga tibona. Bobi wine kale mubi. Lukwago mubi. Besi je mubi. Baruta maguzi babi. That's it ageza. Nti abasajja era mwena mwenamba bulira mwena abanda babasoga. Temunyigira. Tuli mu kusitula kingdom. Kingdom teba mbi abufuzi. Kingdom ebera independent. Kabaka teba mukiriza kwera mu politics. Jo mwajifunde busoga royal wedding. Nefuka a national resistance royal wedding. That is nonsense, Kadima. You cannot tolerate that nonsense. Naye musajja ebigambo byayogera nja kukkiriziganyamu ko naye mubeeremu Tereza Meya bamulaye bulungi mu kamera wali President wange Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ekibiina kya National Unity Platform twagenda e Busoga bagenda tuba tugenze ne tukontributing ane ku mukolo emiliyoni 10 ekimu kubiraga nti twali twagadde omukolo era nga tuguwagira era nga tuli bakugubira kati ekyobutabeerayo contribution ekulaga omutima gwa National Unity Platform president ne team yonna kyabadde nti eyagala omukolo ogubaamu deputy speaker wafe waiswa mufumbiro ava saidiyeyo musoga tebamuwa de card okitegeera katitegeeza nti waliwo wabadde w'ekikono of course ne kino njagala tukikkaanye tosobola kusuubira jeno muhozi kumukolo nolaba ucha kulanyi Kyagulanyi Ssentamu na jia kumukolo no subilo kulaba kujeno muhozi iwa chuka tumulaba wato soa mulaba because I'm trying to have more attention maya ndoza church ani kwa wadibani wakena kuwa attention muhozi teba soa more attention nga wali wo Robert Kyagulanyi Ssentamu wago gema zima gata kati nupu fighting against muhozi no nupu te fighting a muhozi Oboli yao kari mozi inzo kubanga fighting na nupu. Kubanga, singa nupu ya fighting na mozi, nupu ye yali bade kumukole nyo, nola bantiba liba basa idla yinzi. Nupu ya baku mulamwa nti, tetunuliza President Museveni, tetunuliza mozi. Nupu tetunulide President Museveni. Ati katika vufuwa kadwima, tofufuwa meya, meya akulaga. Ameya akuchageza ko kutegeza. Ndio waka baka bwandi bade balanced. Omuli abantu gazo nda ko silika je kubanga. Ensongeno gwetu gwefana. Nupu tevanga kumulamwa gwa kuchusa gwanga because okuchusa gwanga jeno muhozi sirie gwanga president Museveni sirie gwanga ekikulu kyabyo ne gwanga fenali tusinga obunene ko we president waliyo egwanga sigali liwa guru so chiri tefe focus ya feri ku kuchusa okulembeze mu ngeri eyemirembe ete bonyabonya abantu ete nyigiriza